kale mwena abali ku Destrop tubagala nnyo Destrop 2 Age Media Dreams and Visions obo akatuka soko subscribing akati ku Dreams and Visions tutogedde ku okulota ng'okaaba ne twogera ku kulota ng'oyimba so osogena n'olaba videos ezo ate azijja kukola ki zijja kukola bulungi njo nayogedde ku nabadde ensonga zange mukaaga lwaki lwaki Bobi Wine asofuka president wa Uganda abamu ne bambuukira ebambuukira tomanyi manyi gakozesa gyagajja nze mumanyi nnyo kusinga gwe yambuukidde abamu kawalia ekyali kawalia totuleta politics nedda this is not politics nkuwe kigenda mu maaso okitegedde manyi alokola ekizibu kye tulina oyogera ku kintu nga tekikwata ku Yesu mbw'oba wava ku mulamwa no oba towava ku mulamwa okujja n'enkuwa ensonga zange zino teziraga nti enava ku mulamwa ate ekirala zino ensonga nina ba intercessor b'ennyamba okitegedde kuba gwe tobitegeera obirabira mu mubiri naye mu nsonga zange zino bw'oba olabira wala osobola okutegeera kikyenkola kyentegeeza kati onakolale nagaming nakuleetera ensonga mukaaga ensonga mukaaga lwaki talibeera pulezidenti wa Uganda kakati ezo ndowooza ojja zitegeera bulungi biri byakulemye okuba nga okola ki otegeera so six reasons why Bobi Wine will never become Uganda's president kino sikyogera out of bias sikyogera twakuba omukulu simwagala nedda nze okusinziira ku ndaba gye ndabamu ebintu ndawutinga nti ajja kukola ki ajja kuba nga ate afuuka omukulembeze w'eggwanga ensonga esooka electoral process ya Uganda oba ebyokulonda system y'okulonda eya Uganda tewali we mufevalingirako wadde n'akamu nti usobola okutya nga bamulangiridde mbuyo pulezidenti w'eggwanga Uganda tekiriyo ekyo ekyo nkikubuulira leero oba wadde tokimanyi teri kakiiko ka byakulonda mu ggwanga Uganda akasobola okukeera ku makya ne kalangirira omuntu yenna oba Bobi Wine kale katoge ku Bobi Wine kubaga nti awangudde akalulu ke Uganda ekyo temukisuubira tekigenda baawo ate tekiribaawo electoral commission okuvaayo so electoral process ya Uganda nfu era tesobola kulangirira Bobi Wine okitegedde erimu ebirumira bingi nnyo ensonga eyokubiri esijja girwako kuba abali mu byobufuzi bo babimanyi ensonga eyokubiri gyensobola okuba nga ate njogerako eya tribe I'm not attacking any tribe naye kankubuulire omuganda okulembera Uganda it will take years kijja kuba kisa kya Katonda why siti tebalina busobozi they have all the abilities naye enkwe benyini beeryamu enkwe otunula obanga ogoberera ebyobufuzi by'eggwanga Uganda political climate ya Uganda ndowooza olaba ekigenda mu maaso tribe mates benyini bebakolaki bebalwanagana oba ono yava mu munne ono n'amulyamu olukwe so tribe endala they can coordinate limited aba westerner they coordinate other tribes they can coordinate naye ekintu ekitibwa omuganda awo wali obuzibu omuganda tayaga akola muganda munne ng'amuyiseeko omuganda ye muntu abeera naawe naye ng'eri akuseketerera oba akulyamu olukwe so according tribe awo mukulu gy'alimu nayo efuuka kizibu kinene nnyo okulemesa olugendo olwo lw'okuyingira state house kizibu kinene sijogera bubi kubanze mamange weyo mamange muganda so tribe eyabaganda nkwempitirivu tasobola kusa kibi nagamba kakati tufrontinze ono muganda nti ye kuba be basinga obungi mu ggwanga lino naye ogera nga bali ku sayidi ndala ne bolaba nti bali ku sayidi eno ogera nga bali awalala so okusinza ku tribe y'omukulu sirabawo kuyingira state house ekyokusatu tutune kyetuyita leadership qualities
leadership qualities omukulu abulamu omukulu abulamu leadership qualities kankubulire kids obagana omukulu tetumuyisizaamu maaso naye Uganda eno omukulu abulamu aina okubanga abangulwa amanyi ebyobufuzi engeri gyebikolaki no ebyobufuzi not all about kukyamusa abavubuka kubasuubiza bingi bingi no inegwanga olina okubanga ate olikwata n'obwegendereza olina okubanga olikwata n'obwegendereza so his leadership is what leadership qualities nazo zimulimitinga okuba kuba abantu bamulaba ng'omudongo biw'ebyuma bamulaba ng'omuyimbi omuntu avudde buvyeri nayingira politics so abantu balina bo abamu endaba gye bamulabamu omuyimbi tasobola tufuga omudongo tasobola tukulembera eyali omunywi w'ekibaba tasobola tukulembera so abantu balina endaba gye bamulabamu endala balina endaba gye bamulabamu omulimu gwe guli gwe yalimu mu kusooka ogw'okuyimba so ne bakola ki ne bamuweyinga ne bakomekeza balaga nti talina leadership what leadership qualities esobola okubanga zikola ki zikulembera eggwanga lino Uganda ekirala kyenyinza okubanga ate njogerako kyetuyita Uganda's presidential history ebyafaayo by'abakulembeze ba Uganda bajja batya ku ntebe otunula ebyafaayo bya Uganda teri kalulu kaali kalese pulezidenti omujja mu ntebe y'eggwanga Uganda okuviira ddala ku independence teri kalulu bibadde byakuwamba byakukeryamu nkwe byakulwanagana byakugenda mu nsiko naye mbu kalulu kalete pulezidenti tekiriiyo mu ggwanga Uganda ki anlesinga ebyafaayo bigenda mmenyebwa kati aidauti so otulaba bapulezidenti bonna gweddayo osome ebyafaayo byabapulezidenti b'eggwanga Uganda ababaddeko bonna nona akyaliko naye bamalamu kalulu yagamba bamubbye n'agenda mu nsiko naye nga gwe bagambye eyagamba nti bamubbye teyakwatako wadde kyakubiri yali eri mu bali abasembi so political climate y'eggwanga Uganda teraga nti ballot paper esoboleta omukulembeze w'eggwanga lino mu ntebe tekiriiyo so eyo nayo nsonga nene tugitunuulira ekyo besigye yakimanyi era yakkiriza nti kuba yagamba akalulu tekasobola kujjako Museveni newabanga si Museveni newaba muntu mulala yenna akalulubululu wekati ballot paper gavumenti yekakubisa yekatransportinga bakalangirira yabasasula abakuumi abakuuma obululu ba gavumenti abagenda okulangirira obukuumi bwe balina bwa gavumenti gavumenti yemanyi obululu butuukirawa kakati it is very hard gwe atalina intelligence yamaanyi nnyo kukola ebyo biri mu nsi ziri ezaakula biri mu nsi ziri ezaakula eziri independent omuntu yetaali ku ebyo teyeguya alangirira ekivuddeyo ekituufu olaba ne mu America baakakwatamu aka Joe Biden ne Trump okitegede so political climate oba ebyafaayo bya presidency mu Uganda omukulu tebimuwa any favor ntasobola okuba nga akwata eggwanga lino ate naakola ki naalikulembera ekirala religion ye is a catholic mukulisita mukatuliki I think yobamba serabide mu Luganda the catholic wetulaba ebyafaayo by'abakatholik mu ggwanga muno okufuga na ukyo kizibu twabalaba wali ku KY nga bakola omukago ne DP wali wawo mes DP ne KY ne beekutula so KY manya sorry ba catholic mu ggwanga Uganda omuntu okujja n'afuga nakyo ndowooza kitandisa okubanga kizibu mu ggwanga lino okufuna omukulembeze nga ava mu bakatuliki nga is a catholic so ne religion yennyini teri ku side ye ensonga y'omukaaga
chituita ba fearful supporters be. Fearful what? Supporters. These supporters are so fearful. In fact, this is our government supporters, Ugandans. Ugandans are so fearful. So fearful. So, what is your quality or what is your reason? Zezo Mukuru, at least so Akwanga Zemo favoring Okumutuala State House. I naturally allow to jaw spiritually. I endeavor to jaw spiritually. Spiritually in a java. Abambala Bamlabire Mukaguru Pokavi Ruminat. Aine chila abamba ine ndo wazanti Bobi Wine teyalete kwa kufuga nyakuwa president. Bobi Wine walu wa mulie mavega. Walu, there is someone behind Bobi Wine. Not one of just Bobi Wine nenga. It's just, it was fronted. Wa amuteka uvu taste. Nenga wali ya mulishi, amulie mavega. Abamba ine ndo wazanti walu wa amanya agamulishi, agamulishi. So, there are many reasons. Reasons also was take our answer kumeza. Anozi tebolinga, anotaniko kutunulire emu kwemu. Zesira ba osubi wa deneri. Ebyo kwekaza tubije wonti tuwekaza. Nya esira ba osubi. Uizo kuangule umuroko lengo, esubi lio litande munchuka chuka. Nenzo kutuna indaba jendaba mwevi. Ntunda sibanyu gobo vila botia. Nenze sira ba osubi bili avili mukaka. Bige na kuwe la vyevi munga weviari. There was some bit of competition. So kuna yale the chenda vera that bit of competition again akudi akulisautinga mkuu wa mshai gawe twayogera anti era mugwanga Uganda anti buli mukulembeza jja wabirawo blood sacrifice wabirawo echi wa mshai echo. So nze era nda ba 2026 echama anyenye chigendo verawo. That is it. President Museveni natuuka biri abiri mukaganga mulamu. Silaba yo wano akubira akakiiko ka byakulonda kulangirira bituufu. Aye ne watuuka biri abiri mukaganga si mulamu. Siki wantu wasobola okubeera wakulonda wano amagye ga taking over. Siki wa, I doubt. So, otuna reasons. Don't see. I don't see. I just Ramalavanga is a violent man. So, Brioma in English, Jalavamo Mukuru. Blood is so violent, which in Evidala. So, Bamba over to Nuera religiously, over to Jamovio Moyo, Bagamba, Girava, Gay, Girava Sears. So, Banamuka said Guanga, but Sears, Vajako, Wanga, Vaina, Inanga, Vagala. So, buli omu alina ensonga ze mpitirivu wekituuka kuki wekituuka ku mukulu nga olaba n'abasaidi ze na w'omukulu nabo balina ensonga nene wekituuka ku mukulembeza akolaki aliko saawa zino naye nganze atunuulira ensonga nze okuba nzirabira kumpi nga gwe zirabira wala naye nze okusinza kukulabira okumpi kwendaba siraba o chance yonna. I don't have any chance. Siraba kusinza ku nsonga entono azenkwalizinza okuba nga siza gumba. Nga siza gumba. Naye nze ndaba gye nzirabamu kusinza ku religion y'omukulu ku byafaayo bya president nge gye bajja mu ntabe mu Uganda tribe y'omukulu leadership qualities z'omukulu tutunula electoral process yegwanga etutunulya ne basupporters otujja mu spiritual realm ba museyo moyo tukuba tochi mu mukuru bintu bingi bisigala bipendinga amazima answer wabate wali so nkulekedde ki emboze eyo njya kubanga nawe gi discussing ako ne munno obo gi discussing ako ne ki mu comment section otubulire oba omukulu asobola okukwata entebe y'eggwanga Uganda. Yo supporta DNA y'abantu yabavubuka naye situwa nti esobola omutuusa mu ntebe y'eggwanga ki y'eggwanga Uganda. Ate we tudda mu spiritual spiritually omukulu ali opposite of what our motto says
yali opposite ne moto yegwanga kyekola ki kyegamba forgotten in my country. So ndowooza kyekyo nze no president aliko newabata noa kasita atuusa 2026 nga mulamu musuubire nti akakalulu bagera agenda kawangula ebitundu 6 plus naye niwaatatuukayo okulonda okubayinza nosooka ne bakuyimiriza nobeerawo military coup. So all things are possible before God. Buli kimu kisobokera ddala mu maaso ga Katonda. Kiki tutekeddwa okukola? Tusabe Mukama atuwe omukulembeze who is after his heart. God is heart. Omukulembeze atya Katonda, avudde eri Katonda, si avudde eri endowooza zaffe ez'okuyayana kwaffe okusinziira ku infrastructure eri mu ggwanga n'ebintu ebifaanaganako ebityo, wabula atufune omukulembeze ava eri Katonda. Oba afaanana atya, oba ali atya, oba alina emyaka emeka, kasaba nga avudde eri Katonda, ndowooza ajja kuba nga akukola bulungi spiritually, ate ajja tukola bulungi physically. Ndowooza n'essaala z'Abannayuganda zijja kuba nga ate aziddiddwamu. Kale ndowooza sigenda sukaano mubya jamiru mbaddewo eyambuuza ekibuuzo ekyo, ndowooza maze okuba nga nkikuwa, sigera kuba nga ate mbiddamu ebyobuuza, era ayagala okumanya ebyo ng'ebifaanagana ku kibuuzo kyo, ndowooza ojja genda ku mukutu bagwita Eje Media gye twogerera, oba that is a media what? A media channel, twogera ku buli kimu, byanfuna, byabulamu, biki. That's a media naye kati this is a ministry channel. So ndowooza nakuyambye ninkuddiramu wano kuba we wayagadde nkuzeemu ensonga zo oba video zo bbiri ze wasabye. So ebisinga ku ebyo genda omukutu bagweta Eje Media, teekamu Eje Media, ojja kuba nga akola ki, obasabaawo link, ojja kuba nga ate ofuna ebisinga eyo gye twogerera politics, gye twogerera ebyobulamu n'ebintu ebifaanaganako bitubeere bulungi mwerako.